Amani anzana matofu Edsa Nkaluba Mbela na Bulagala ndi mwizi Kasubi Church of Uganda Primary School nsibuka musazali ebusiro ndi ndukusemwa mishitia myolo Joseph Chirevu Ntende nga tuli katta mukago ndi muwala mwa Kenya Philip Selkwaya atudde egayaza mu Kirunda ndi muzukulu wa mugenzi Badwaza Ernest Musisi agalamidde egayaza mu Kirunda ndi muzukulu wa mugenzi Kenya Philip Selkwaya agalamidde egayaza mu Kirunda va mundi ya seka manje Edwin agalamidde Egayaza mu Kirunda. Va mu lugera Philip Selkwaya. Agalamidde egayaza mu Kirunda. Va mu lunyira abekabye. Atudde egayaza mu Kirunda. Va mu tuba gwa sendikadiwa. Atudde ekawempe. Va mu sigali ansali. Atudde egayaza mu Kirunda. Owakasolya ensamba ebwanda maokota. Nolekyo neddira ngabi akabiro jerengesa. Omubala gwaffe guvuga nti kali kutandika kusula mbenga byensambaganye. Omwaka guno ekibanyi kyaggwa n'amenvu. Nantakuwa bwami awangale. Bwe kiri. Omwana yeetekako n'erinnya ye Namatovu Edisa Nkaluba. Era ndowooza omuwulira asemberedde okaluubirira banne ne lyoka tutuuka ku mulala wano. Sembelera omuzindaalo ogwo munno omulabiddeko ki? Amanya gange nze nabwami Patricia Mbeera Vumba. Tatange ye Kirabira Simon. Jajange ye Sereko FX atudde engalo nkalu mu district ye Luwero mu Gombolola Musaza lye Bulemenzi. Afaananye okuwunzikira awo. Kali asanfana nyokunzi kirao Erinye lyange nze nambirige hawo ndi muwala wa mami kabuye kamada atudde ku mutala seka muli bamnani kabulemeze ndi muzukulu wa mami Sulaiman Mukasa Sebunya agalamide ku mutala amputte bamnani kabulemeze ndi muzukulu wa mami Abdalla Kasule agalamide ku mutala Naleweta bamnani kabulemeze mba mu nyumba wa mami Kabuye Kamada atudde ku mutala Sekamuli bamnani kabulemeze bamulujja lwa Sulaiman Mukasa Sebunya agalamide ku mutala Mputte bamnani kabulemeze bamunyirirwa lwa miti mu mutuba gwa Kasule ebuwembo musigali akalungi ebuseri Dajange owakasolya ye Kasujja Kyesimba ebusujja. Ni mukyala Muganda neddirange akabiro ku nguvu. Ombala gwaffe guvuga nti tatuula asulumba busulumbi. Tutu lifumita likyalito. Beyikula lifuuka lusenke. Ssaabasajja Kabaka awangaale. Aya, wewaawo. Obubonero busatu ngenda kubugabira Nkaluba ow'engabi. Wewe azizanya sebo. No mutwalo ngumuwe. Yeah. Azizanya sebo.